Ramazan of China, first Ramazan Express, and do my candidate and Bogabo guide that guide that to my mind about. No other to the program of Zula Mazma of China for Zula Mazma Express. So, as usual, I want to value man, I want to value Abdabi, I want to value Qatar, I want to value Jordan, I want to value Kuwait. I love you so much. I want to value Bahrain. I love you so much. I want to value wherever you watch us from. I value one in Uganda. I love you so, so much. Whoever is hustling here in Uganda, I love you so much. I'm about to wear Unga. You are hustling to feed the families. Mbagala nyo, mbagalira dala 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 dala. Without wasting time, tugenda mu program. Tugenda mu program ya mwana muwala na omukyala aina ebizibu bye. Aina ebizibu bye ebyenjawulo. Program wenu ngenda juweleza na dada abawala abali ku campus obaba wala abato obaba wala abeyita abato naye nga muli bakulu muli bakadde naye nga gulowooza nti no okyali muto okwawukanako n'abasajja abasajja ebiseera ebisinga bakula buvunaanyizibwa naye omukyala the moment you enter in your emyaka 25 obofuse mkulu obofuse na mukadde obofuse na mukadde nti whereby kati batandika okulaba n'omusajja ali biro 30 baba bagamba nti no yiga ngagenze ku mwana muto mukyala kasita oweza emyaka 25 batandika okulaba n'omuvubuka oba omuntu ali biro 30 nga gweyagala batandika okugamba yi naye ngayagadde mwana muto era ne bwoba ogenza ku mikolo ng'ototayagamba naye munnanga aliese muto aleso vuka nga aleese muto nnyo naye nga ate gwe oli mu 25 because we expect abakyala nti nobo however much Katonda abawa nti however ng'oggyeko ekyokuba nga bakula mu mubiri mangu they tend to grow in brains obwongo bukula mangu that's why kyangu nnyo nga mumawulire mabegako awalaba omwana omuwala ali mu ddwaliro mwana muwala ali like 13 ali mu ddwaliro ali mukulabirira taata we yakyusa pampa taata yazirika mwana muwala gwewunyeko mwana omuwala myaka 13 ali mukulabirira taata omusajja omukulu yamuzaala naye yamusiba pampa yamukyusa yakola ki because taata yazirika ali mukoma naye ekizibu nnyo okusanga omwana w'emyaka 17 omyaka 13 omulenzi ali mukola ebyo ntosanga omwana omuwala w'emyaka 10 ngaali mukulabirira batobe nga maamu batata yabasuulawo naye ngaomwana w'emyaka 10 agera nasirisa katooke enaali mukufumba enaali mukudduka up and down enaali mukola kino omwana omuwala naye nga emyaka 10 naye omulenzi ojja musanga ng'asuddewo ne kabebi ng'agenza kusamba omupiira abakulako mu maka balimu bana bulezi bamulekerawo akaana naye ne bamusanga nga yakaakaali edda nga n'ebinyira kaalidde dda ebinyirangako nga ye ali eri yeesambira mupiira oba ali mu kuzannya geemu okitegeera naye omwana omuwala they take this responsibility because bakula nnyo mu bwongo bakula ne batandika okulizoninga obwo kwegamba ne batandika okulizoninga mangu nnyo that's why nkugambye no bobeera n'emyaka 15 n'obeera n'omulenzi nga ali bilo 30 batandika okulaba because nawe ne reasoning capacity yamwe eba yanjawulo tomulenzi ng'ali bilo 30 abavubuka b'ennaku oba omulaba nga alowooleza simanyi kakati ate nina okugenda simanyi simanyi mu yalavi simanyi yalavi ono omusajja gwe nalaba babawolaba simanyi yalavi simanyi yelevi simanyi elevisi oba be baani abo omusajja bali awo tebategeerekeka balinga bagundi babisekiso tegeera kati abo babeera ebyo babeera mu tikitoko kati abavubuka b'ennaku zino bilo kati olaba abasajja bakulu be babeera mu guuni babeere awo simanyi ffe tuli mu kibiina simanyi association y'abashuga mami kakati gyegyo emyaka naye ate omuwala bw'atuuka within 25 years atandika okulowooza famire ate kakati kino kati bw'obeera mu kategori y'abawala programu eno ngenda giwera mu kategori y'abawala abakulu naye nga balowooza nno bato nga mwe bwaba mubeereyo ku kampasi mubeera kampasi mwagala nnyo bashuga dadizi bashuga kwegamba mwagala abagagga
nga tofuddeyo na kumanya oba mufumbo oba si mufumbo oba biki gwe kasitaba kuwa ssente. Proud, ndi nyo proud oba nesimisa nyo mubamaama b'ennaku zino nti ate kati muyimirizawo nnyo amaka mumwafuuka bataata naye wadde wadde ennaku zino ate bagezi nnyo bakazi ennaku zino bagezi wadde ennaku zino bagezi nnyo bakazi mugenda okulaba ennaku zino era abasajja be basinga okukaaba simanyi nabadde engeri nga mpeereza omukazi ssente omukazi yanfera bankuba kyeya abasajja ennaku zino nga bakaaba abasajja abakazi abbafera. Abawala be Uganda bagezi abakazi ennaku zino bagezi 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 abakazi bagezi katugende mu show ya leero. This is how this lady ngamba nti no omusajja ali awo mugagga musajja mugagga nja mukubirako essimu twogerezeganye omusajja mugagga naye omuwala amulumiriza yamuzaalamu abalongo yagaana biki yamusanga ku kampasi mukwano gwe namumusetingira bulabulabula nga bawala ba kampasi omubeera nga muli mu hostel taata wa mukwano gwo n'akyala naye mumanyi nye ha naye gwewe taatawo nga kabeza nga umalu kitegeera nina okulaba kumbe nze umalu zaakyadde kumbe rina ekyo ekiwala kyange kiri ako kampasi ogenda naye oyo taatawo ng'ogwa mumbi tegera. Let's go in the show. Mwana bwati banyinyola ebizibu. Hello. Mwandi nyabu. Jebale ko sebo. Kale nyo na jebale ko. Kale sebo. Ngambi amanya ko gwani? Babiri ya Juliet. To sister gwa badaga makate byatandika bitenjagala ntegeere buli kimu kyonna. Kati byatandika omwami aino yaina omukyalo omulala omwami omwami wa yani omwami ye Musitwa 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 Paul mwali mumazina ebbanga kiba mumazina ebbanga ki kuva 2009 paka leero nangambye gwe oli Netherland wanji sista yangambye gwe oli Netherland oba oli ki Netherland nagenda yo ne bigana ne nkomao. Ndi wana Uganda. She said what exactly? Njagala gye byatandikira. Byatandika we biki? Omwami ayina omukyala atazaala. Kati nze namfuna nze nali simanyi nga ayina omukyala nali ku university nga nsoma na olwamala okusoma nampasa. Ku university ki? Kati mu process nali ku Makerere. Naye soko leke byokola mpulira waliwo ebintu ebikubagana oba oli mukoza sikuwani kiina kyenkola waliwo ebikubagana amatwani ali bweru ndi mu nyumba kati nampasa nenzaala omwana asooka mu kuzaala omwana mukyala we n'akitegeera nga yawasa mukuwasa mukyala mukulu yali takiyakimanya tino bakuwasiza yali takimanyi kati yasooka na mpa omulimu nembeera nga mumaneja mulimu ki mu kampani maneja wa petro mu kampani ye petro stations aina petro stations petro stations masundiro g'amafuta nembeeramu nga maneja as well as accountant kati owe nazaala omukyala n'akitegeera nti ndi mukazi kati omukyala oyo n'asitula obujja n'atandika ebintu yakola ebintu bingi n'omwana omusajja n'amukyawa nga tayagala namutunulako paka lwaleero kati ate ne tukyankalana mukaawo ate ne tuddingana nangoba ne ku mulimu kati we twali okuddingana ne nfuna olubuto olw'abalongo nenzaala n'abeera taata waka omulungi ekiseera kitono nnyo we nazaala abaana olwaweza omwaka nga gumu n'abakyawa paka leero kati abaana bawezizza emyaka etaano abalongo abaana bange tebasoma simukubira simu yambulookinga namba zonna abakazi be waliyo omukyalo omukulu gwe yasookerako gwe yazaalamu abaana abaana bonna eddogo baalitunza mu nze abakyala be kati bali oli eyavaawo n'ono omukyala atazaala
bakwa atagana kati nze nzala nti abalongo kubatwalako omusajja balwanyisa nze lwaki nzala abalongo kati ate omwami nagezaako omuleke ngende yo mwami newengenda weera anteekako eddogo n'envaayo n'envumawo newengezaako nfuna omusajja omulala era abi bifa nobeerawo omuntu neyekyanga awatali nsonga n'akuleka lwaki bonna bonna baloga simanyi bwogendeyagamba nti ino bwe nagende nezalandi nagenda omwami simubuulidde n'abaana bange n'embeera negyembatwala ewalala gyatamanyi embeera y'omwezi ogusooka ogwokubiri we yakitegeera n'atandika okunkubira amasimu ekitegeera nti nafuluma eggwanga atandika okunkubira amasimu abaana bange baliwa biki bikibe mugamba abaana wabazira wabandikira tobawa mmere tobasomesa tokolaki kati sawa zino abaana ombuuza baaki abaana wali obaleese wa mami owali wazadde wabazaddebo abaana nali mbaleese mu mikono gy'abazadde bange kati natandika nga nkubira amasimu buli kiro nagamba nsobola okutambuza nova gy'olinga otambuza bigere n'ontuukako abaana bange obakweko otya simanyi biki abaana bagenda kubagaba ne mugamba nze najja kukola abaana bali basiiba njala nze saabagaba abaana bali waka nze najja kukolera abaana balye nali ndi awo ng'ensowera zitandika kunnyookako nezinyooka n'embeera nga buli wamu ensowera zimbeerako paka ne zitandika okumbeera ku mutwe ku bigere ne zinnuma bakama bange ne bagamba owaayi tetukusobole oba wali tonaaba ng'owunya mukwano ne mulumu mwe nali nsomeseza namu mwali muwunya enetherland wali osomesa kati nali nsomesa nga wali ofunye omulimu omulungi ng'osomesa ki nali nga nsomesa luzungu naye ng'ate musomesa awunya ng'omusomesa awunya ne batuka okungamba owaaye you are smelling go out kati ne bandipootinga n'enkola ki n'enkomawo ne bakudipootinga oba n'okomawo weeka bakudipootinga budipootinga nakomawo bagamba bagamba oli eyankonectinga ne bagamba omuntu owuuyo sala amagezi agakola ki agamuzzaayo wagambako abeewaka eno ne bakutambulirako oba something like that nabagamba ne batambula ne bagenda mu bapasita ne bansabira olwakuba nze nalina abantu bange abaali bankolakolako bonna ne mbakubira ne babeera nga bankolera kisoboka naye kyagaana nga nzigwamu omusaayi buli lunaku bantwala mu ddwaliro nti nyimu eriita emu simanyi satu simanyi nsigadde mu kitundu kya lita naye nga ndi mulamu sifa kati olwakomawo omwami neemukubira waayi nakomyewo kati nalina ennyumba yange gye nali mbeeramu n'abaana ne ngisinga nali ngisinze mu bamanerenda nga yaani agizimba nga yeggwe mwenyini wagyezimbira nze mwenyini eyagyezimbira si mwami kati wagizimba ddi ng'okolewo omwami eri omwami nali navaayo anti wagizimba ng'okyakolerayo oba nga nali nafuna omulimu ewalala nafuna mu tembo stil nengulayo akataka kange nenzimbamu ennyumba kati bwe twaddingana nenzaala abalongo nga tukyali mu muzigo landlord n'agamba nze abaana abalongo sibaagala mu nyumba yange kati nemugamba landlord yagambye bwati n'agamba sirina sente sawa zino kati olwala aba landlord ansuseeko nemugamba owaayo nyinayo enju yange naye sinagiteekamu nzigi oba oyina esente tuggale ennyumba ntwalemu abaana okusinga landlord wanaabeera nga atulaba ng'ekizibu kuki nga landlord ye tayagala balongo nga tayagalako balongo ku nyumba mbu bamugamba nti abalongo baleeta ebisiraani mu nyumba biki bwatyo nagamba kale nemutwala awali ennyumba n'ateekamu enzigi ne tugenda ne tugiyingira omusajja ono mukukuwasa oba mukudoŋŋana naye yakyalako ewammwe oba gwe weefumbisanga ekyo kijja kulimba teyagendayokko okugjako okugenda nga tulina ebizibu oba tufiiriddwa oba babikoze biki ebyo
na yu kugenda yu nti agenze yu biyao kwa at least okulaba bazadde bo aha teyachikola atenga ina sente anga ina sente yebwe namugamba yangamba nze sina mukazi gwengenderanga ko wawo mwatagenda wawo mukazi nabakulu balinabali bonna wanonyereza ko katagenda ngako wawo bonna kituufu taina gwagenderanga ko wawo kati netubeerawo abaana bwe baweza omwaka n'atandika okugaana okuleeta emmere n'atanga buli kyomu kubira agamba sente zagenda ku nnyumba buli kyomu kubira school fees sente olaba nakugalira ennyumba mwosula n'abaana nendaba embeera ng'ensuseko ne mbuulira muzeeyi wange muzeeyi n'angamba nti kati sirina kyakkola olina okuyiiya kati bwe nayogera ne mukwano gwange oyo yali eyo Netherlands n'angamba gumwa siba omutima nja kukonekitinga gwe nonya input nkukonekitinge wano ojja okole ki ojja okole ne nsinga ennyumba yange ne ngiteekayo ne bampa sente ne ngenda yeye nabeera emyezi ebiri ne nvumawo nga ne looni sinagisasula ennyumba wali ogisinzeemu sente me nagisinga 5 million ennyumba namba ne poloti n'osinga 5 million anti na wabu manelenda nali situnda ere sente ze nali njagala anti ba manelenda okola na yendagano wakola na yendagano ki nge esometia nti nkusingidde ba manelenda nkusingidde manelenda kale wa Luganda batera nnyo okubeera abazibwe awo nti nkusingidde era kati bayogera naye amagoba n'agayimiriza ne bamugamba nkusingidde endogani egamba nkusingidde ennyumba yali ampadde myezi esatu mbe nga amaze okukola ki okumusasula okay kirungi wa Luganda kati bw'okomawo nenfunirayo ebizibu enakomawo ennyumba ngayo yagiteekamu abagisulamu ani nenkubira salongo ne mugamba ani yali yagiteekamu abagisulamu mpozi wajimusingira nebera mu mikono gye kati ye nga agiteekamu abagisulamu nga bamusasula renti yatugamba nti no baluganda bantu ba mukyala naye kakati ate ye abafunamu renti ye ennyumba eri mumukolera amagoba ate ngeno naye eraba omusasula amagoba kandi kyova olaba bamugamba yiriza amagoba lwakuba ennyumba ogifunamu ki sente era amagoba yagayiriza kati sente zannema ekiriwo kyakugitunda naye n'ennyumba eganye otundibwa salonga agambe ennyumba yagiteekako sente ze salonga yateekako sente mmeka yateekamu nzigi mu nnyumba nziza mmeka simanyi oba yagulanga mmeka naye yateekamu olugi olunene olw'emiryango n'ateekamu emabega n'olugenda mu kisenge nzigi satu kati bwe wakomawo okuwunya nekulekerawo egundi ensowera zakoma ku airport tezaddamu kungoberera tekyaddamu kubeera nawo kati bwe wali mu nnyonyi ensowera zajja era zaali wali nazo ng'ove Netherlands nali we natuuka ku kisaawe wengenda okulinnyira ennyonyi enkomyawo wano eri ebudaaki saaki eri ebudaaki ne ensowera z'ebudaaki ziba zitya nazo ziba ng'ensowera zaffe wano oba zo ziba ndala nnyo zino ezaawano ezifaanana n'ezaawano zezandiko zaba ono ne zigenda eri mbadde manya ensowera z'ebudaaki ziba zanjawulo munnange zirabika yazitoola wano nezijja eyo omusajja ayina ebintu ebyova biki byakozesa nasookanga kusikagana naye mu kirooto nga buli mu kirooto ansijako nansika nantuuza mu nnyonyi n'ankomyawo ne mugamba nedda nga buli wenteekawo omutwe bwenti nwanagana na mwami oyo kati nkyembuuza ekyo nekibi nga tukyagenda maaso omwami gwe ebbanga lye wamala naye wali omuwuliddeko nga bamugamba oba akola ku byakalogo kaleezi bino simanyi okuloga gwe wabeera naye wamulabako ng'abikola nabiri abamu saa
mchala bako na yeba anga bante vinte vya vikola nori mchala atazala kati luwacha luwacha wala vula gwe na inga ato atazala ye wali ye achari uo anti kati olaba omwami sija kukogela vinji wakubwa wali ye vyo mnju ati bie njagalo kumanya bobisiri ikirira bobisiri ikirira mba sija kuyamba kati omwami aina majini sigala wangako na ye famile yonna yomwami ekimanyi era ne mama ye baamugoba ku kyalo ne bagamba twala eryo genda genda watuzali ogwana oguli okutta abantu okuba malawo lwaki balowooza mbu alina majini ebintu byo sirina ngeri gye ngenda kubinyonyola lwakuba kyova olaba mbadde nkugambye nti waliyo byentasobola kukola ki anti gwe wabimanya otya kati mukubimanya we mwebaka we muti ewaka wabeerawo ebibagula nemukeera ku makyanga enzigi zonna zeggudde naye nga teri mubbi yakoze eki yababbye kati we nalaba nga kisuse ne mbuulirako kojjaawe kojja nangamba nti namuwala toberangako gw'obuulira abantu babeerako n'ebyama byabwe ebya maka ebyo bisi kale ebintu byanjawulo nga bijja ebyaka mu nyumba bikola ki emisota giyingira naye nga tegiruma abantu kati nga gwe tomugamba konti nowaayo kino na kino na kino lwaki kiri bwe kiti nsanga ennyumba byegudde oba waliwo ebiyingira muno mu nyumba kati nga bwe mugamba nga ngamba nti abo balongo b'ewammwe ne mubuuza nti no wakitegeera otya abalongo b'ewaffe abalongo b'ewaffe ate bagula makaago ate nagenda okuwulira n'eri ewalala nga nayo kiri bwe kityo baani owabakyala abalala gomu aina kati abakyala bameka saa zino ng'ogyeko gwe kati aina omukyala omu olina oli omukyala mukulu ye yamuleka ddaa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 
omuchale yazala wa abaana olwafu noona atazaala kati omuchale ono buli bamunyiizaamu oba namugamba nti oba naalaba ng'ali mu kusetolinga nange ng'agamba nze nja kubyogera nze nja kubyogera nze kanjogera ebyama aliwo agamba ngenda kwogera ebyama atazaala ekitegeeza atazaala amanye ebyama bingi aha amanye ebyama bingi kati omwami olumugambako nja kubyogera naabivaako byabadde akola era kati ne mu nyumba yangobamu waliyo ennyumba kojja we gyeyali antuttemu ennyumba ye bwe nakomawo nga tali mukuwa baana mmere eri ennyumba eri mu mikono gya manerenda kati ne mukubira nangamba abaana sibaliisiza gyesimanyi ne mbuulira kojja we kojja nangamba waliyo ennyumba gye yagula wali kankutwala obeere omwo n'abaana akuweera omwo emmere kati bwe nagendamu n'abaana nabeeramu teyampa yadde ekikumi n'asindika abayaga abayaaye bonna ne babeera mu nnyumba nga babeera mu kisaka ati omwo ne bakola buli kimu paka ennyumba n'agingobamu era kati nsula mu nnyumba ya kojjaawe kati bakojjaawe lwaki ennyumba ya kojja tenaggwa gwe kojja gwena bamutya bamutyako ki kwegamba olwa sente nti nayina obuyinza bungi ayina sente nyingi bamutyako ki y'omugagga mu famire yakwatiridde famire yonna yayina sente yayamba buli omu naye ekyo kimutiisa omuntu okubeera ne sente kimutiisa kikuleetera bamutya famire yaabwe baali baavu nnyo nga bw'okiwulira baali baavu ye yavaamu ng'omuntu kati bamukwata nga kyatika kakati nze kyembuuza buzibu kisa zino bw'oyina obuzibu bwennyina abaana tebasoma tabawa mmere abaana bwe balwala tajjanjaba tomukubira simu
twagenda ne ku police ne bamugamba abana olina obali so ino okola ki n'agamba nja kubawa bwe wamutwala ku police yajja yajja bamukubira najja police yawa police yejinja anti twali tubeera jinja ku CPS kwa nyini nyini CPS yejinja ku CPS yejinja kwa nyini ne bamutuuza n'abagamba ayagala muwe abaana abaana agenda kubeera nabo ne bamubuuza abaana ogenda bateekawa kyabaana agenda kubeera nabo naye nze abaana nabatwalako ewa maama maama ne bamufulumya maka abaana ne bamugoba abaana abakulu ne bamugamba oba oleesemu n'abo abaana fuluma genda ne bamusibira embuzi zonna ne bamugamba abalongo kati balina myaka emeka abalongo bagenda kuweza myaka etaano ate oli omukulu omukulu wa myaka kumi na gumu omukulu mulenzi muwala ate abalongo abalongo balenzi kati gwe abaana babasatu lwaki totoba nabo abantu abakyala batoba n'abaana baabwe ne babakulu ne babale because kati omwami oredde omukyala gwalina oli tazaala bulowooza bw'anaakwata abaana baagenda batwalawa ate olowooza talina kirungi kyasobola bakola olaba n'abaana b'omukyala omukulu yabamuggyako n'abawooyo omukyala nga yakamuwasa naye omukyala yabyewaniramu n'amugamba kambayambe basome naye tebagenda kufuna mirimu tebagenda kufumbirwa era bwe kiri abaana bali mu kuzaalira awo baana bannaabwe basoma baamala batiikira tebalina mirimu kakati gwe nawe oyagala abaana bo babeere mu mbeera eyo kyembuuza anti kyekyo ekinwanyisa kyekyo kyenwanyisa sagala kumuwa baana talina wasobola bateeka ate tampa buyambi simanyi kyakukola weewa kyowendi awo kakati gwe ng'omukyala lwaki totoba n'olabirira abaana bo okusinga ngezezaako omusajja bye yankola bingi sisika muguwa nange saabyagala lwakuba nayita mu bingi natuuka okugamba nti ngende ku police nagenda ku police just recent nga kisuuse nga ndeetedde abayaga mu nyumba ne ngenda ne mbagamba owaayi bwe nfuna obuzibu bwonna wali abantu besitategeera mu nyumba ne bambuuza nanyini nyumba yaani ne mbagamba ya mwami wange ne bamukubira n'agamba ki najja ne bamubuuza n'abagamba nti no ennyumba agirimu sinze najimuwa agiveemu kyovaola banateeseemu abo abantu mu nyumba abantu baali ennyumba yali nnene kane etya obunene kwegamba bayaga ate ennyumba nnene kisaka kiramba erina boys quarters side ne side self contained apartment fofo ne front waliyo ogundi main house yali azimbe z'abapangisa anti era gwe tolaba nti no ye yalaba nti no muyingiridde mu business ye gwe ogwe nawe ne bw'obeera gwe omuntu avudde eri nga yeesozze mu business yo tutu gwe weesonga mu njuuze nga si yazikuwadde era naye aba ayina bamugamba anti kati ku polisi bamugamba omukyala yalina amaka ge gegagagenda olwa gwe obutafaayo nkwata sente owe mmanerenda adize omukyala ennyumba ateeke mu ki abaana yagamba sisobola kutoola yadde n'ekikumi nti nteeka ku eyo ennyumba essaawa zino manerenda akubanja sente mmeka essaawa zino manerenda yagamba ziri miliyoni musanvu n'emitwalo abiri because zeeyongera nanze kaashi yampa miliyoni itaano naye yagamba ziri musanvu mitwalo abiri ne bamugamba yimirira mu myezi ebiri gyali ziweze ongambye onetherland wamala emyezi ebiri namalayo emyezi ebiri naye kasooka nkomawo nakomawo November October 27th October ngamba amagoba yagayimiriza bwewakomawo amagoba n'agayimiriza kati zaawera zibi teyagayimiriza immediate zeyagayimiriza nga bino bituuseewo ebyokuyita ono omwami kati n'agamba agayimiriza era kati sente zaakomawo ziri miliyoni musanvu mitwalo abiri kati lwaki omwami toyogera naye n'omugamba n'akuwa omulimu tasobola olaba emmere ey'abaana okulya
ya gamba kupolisi nkitawa abana mmele kulialu wakubanzi ngeenda kujiri yako nze mama wabana aba polisi neba mugamba nti nao olimba tosobola kugamba nti toja kuwa abana mmele nti oyagala abana abo naye nga toyagala mama wabana aje kumere jobo bawadde lwaki yakuchawanya okutuuka kwekyo Kaina ensonga zaakugamba kati lwaki nagenda nanteekako ebyo ebinkomyawo nasa osanga nawo olina ekintu ky'osirikidde ky'otangamba ekyaliwo tisobola kubeera ne kyenkukweka ne bwe bamubuuza ku poliisi omukyalo ono yakukola ki yabagamba talina kye yankola era nze mukyala wange emwagala naye nze nange simanyi ye mukyala mukulu yali oyogeddeko nawe n'atazaala nze okwogera naye sogerangaku naye akumanyi physically like mu amanyi nnyo physically lyakusangawo nabeera ku petrol station nga naye ajjawo nali manager petrol station alina mmeka omusajja alina mwenda petrol station zimwenda kati ezo zonazona petrol station zinga tasobola kulabirira baana be alina abaana bameka bali abaana b'omukyalo omukulu bali bana n'abanga abasatu abo bukabuka ezo petrol station zonna ate bali abaana bamala okusoma kati sente kiki lwaki mu bonna kati abaganda be ye talinayo baganda be baba se ba sister be ne ba brothers be mu family ba sister be we bali na mu family ye ku mama ye bamuzaala omulenzi omu ne ba sister be batano naye mu family taata waabwe yazaala abaana babiri naye muganda we tebakwatagana bwe bazaalagana naye ku taata lwaki tebakwatagana kati be babafu anti balina ebigambogambo bye bamwogerako awo bye bamwogerako nti no simanyi ata abantu bafa ebintu bye bituga abantu bwebityo nga bumanyi ebyekika lwaki mu fami kati maama weye gyali maama we nazaalawo yazaala wange gyali oyogerako naye mukwatagana njogera naye era ebiseera ebisinga yampa emmere gye ndiisa abaana tukwatagana yagamba ki ekisaamu kye kiri ku mutabani we agamba omwana ye baamuloga era bwayogera ne kojja akugamba kimu namuwala aguma oli baamuloga nnyo kati gwe lwaki mujinja omwo oli kamulyo lijinja kati saawa zino wenjogerera ndi kamuli naye mbeera yiganga lwaki tononya mulimu mu mufo ky'okusika omugwa lwaki tononya mulimu n'okola no because wuuyo oli muntu eyasoma wasomera ki nasoma business administration and management lwaki tononya mulimu no at least n'okolera abaana buno n'olekera okusika omugwa n'omusajja halo nga bwe nkugambye wangi emirimu ngezezaako okunoonya naye emirimu emirala kubanga nakolako sibiri nakola public administration and management nkola ne business administration and management naye emirimu gyagalamu akasente kesitalina anti era mu ngeri yonna ezo kosi zamwe za business administration togenda ku administratinga business y'omuntu business omuntu ateekamu muntu we are you getting me nti nga gwe omuntu ng'oli bwakwata ku petrol station omuntu n'ateekako omukazi we n'agimanaginga oba yasoma oba teyasoma kati gwe tosobola kunoonya business gundi mulimu nti n'ogenda ku administratinga business y'omuntu kakati kyembadde mbuuza kati obadde oyagala nkuyambe nti exactly nyabo obuyambi bwe mbadde nsaba omwami ono yanteekako ebintu bingi ebintu binkozesa kati siina we nsaba mulimu nengufuna simanyi oba yanteeka mu kifaananyi ki ndi awo ntyo ne wabeera gwonkyawa mu nnaku bbiri ebintu bikukozesa bitya bijja ne bikukozesa bitya binkozesa ekiro ng'omuntu ali mu mukwano n'omusajja
kati gwe ebanga lyo togeza nga koko kwetambulira ngegeza ko ntambulde naye kudabira wano ntambulde sina mulimo kati ne wenfune sente tewali kati y'omusajja wali oyogeddekoko naye abimanyi bino oba wali osindiseyoko omuntu onayogerakoko naye taata bamuyita n'agaana n'agamba ki yagamba talina biseera by'abaavu talina biseera by'abaavu ebyo yabigamba ani oba mumuwaayiriza ekyokubiri simuwaayiriza bw'okakasa otya nno omusajja ono ye yabikuteekako anti kati ye biseera ebimu yeewaana sijja kugamba nti omusajja yabinteekako naye biva ku saidi ye oba bakyala be oba ye naye ye naye akirinamu omukono yagamba nti yayagala nsiraane nsobola okuweerezaako ne odi obulala bagundi be be bampeereza ayagala nsiraane mbeere nga sirina yadde n'ekikumi n'ennyumba bagitunde nemu okufunamu yadde n'ekikumi mbeere awo kati ennyumba eri gwe kakambuze obo odio ng'ani abukuweereza mukyala kojja ate ayita ne kojja kati kojja bwebaba bakomyewo anyumizaako mukyala we ojja bumpeerezaako mbuwulirizeeko ng'ayo akugamba atya ng'akugamba atya kati ye baagamba tino nze yateekako ku nnyumba esente nnyumba telina kutundibwa ate ennyumba yafuuka yiye ne mugamba nti tekyalibadde kibi lwakuba ennyumba nali nteekamu baana be era kiringa eyali nti yafuuka ki eyiye naye siinaamu buyambi abaana tebali abaana tebasoma naye sina kyakola nze nanyini poloti nze nanyini nnyumba ye yateekako nzigi nembeera fosti okugisinga ngende ebweru nkole kakati abalongo bo mwabaalula yali agenda kubikola omukyalo ono atagala n'amugamba nti woba ofulumya owo yalula abaana ngende ewaffe n'abivaako ati kyengamba abalongo babaalula kati oba abalongo nabo babatawaanya because abalongo nga bwomanyi nti no bayina emizizo babaalula ng'okwalula abalongo mukumanyi because olina alongo kati nkimanyi nange ndi mulongo ate bandalula nawe oli mulongo kakati kati ekitegeeza ebikwata ku balongo obimanyi bayina emizizo mingi ndimanyi ne taata yamuyita n'amugamba omukazi gwe wazaalamu abalongo mulongo ye twamwalula jangu ofulumya abaana yagaana mukazi kyamuwa amateeka oyo omukazi atazaala kati nze kyambuuza kijja kitya nga atazaala yamuwa amateeka ate bano n'alekawo bano abazaala ono gwatazaala amwagazaaki kinyonyonyo kyembuuza waliwo by'otanyinyonyola awo kyekitategeera anti awo ebintu byabwe nze byansobera omukyala wamugamba nti nja byogera newaba agenda kukola kintu akivaako omukyala olumugamba oba okozebwa oti nja byogera nze nkukumidde ebyama bingi naye kati nja byogera kati omukyala olugamba nti nja byogera nga buli kimu akivaako nga ddayo ye mukyala we batereera oyo omukyala yamufuna tannagaggawala omukyala yamufuna nga sente aziine sente yazikola n'oli omukyala eyasooka oli gwe yasuula mukyalo kale tezaali nyingi yamusanga n'edduuka kati we yafunira ono ono n'amuyingizaamu endowooza endala zempulira simanyi oba ntuufu oba si ntuufu naye bwe mbiwulira endowooza ki kati ne ezo ze bagamba nti bagendamu ebyo ebintu ebiruwa ebyo ebireeta sente simanyi ebireeta sente ebyo bwono omusajja kumumwasisinkana mutya naye yatuuka ati okukwana yakusangawa mugambye nali ku gundi nali ku yunivasite nga naye ayinako omwana wa muganda we yali azize ku gundi kumubisi kumubisi nga mwana wa muganda we tusula mu gundi emu mu hostel emu nga twagatta ki
Kati ya wala zize kumula bako. Netupangisa hostel jetusulamu. Kati ya wala zize kumula bako. Yatandika wevi chio. Nakulaba nakukwana. Kati gwe tawalaba ntino gwayagala sugar daddy. Teyali mukulu nyoko gwe. Kati nao chimanyi. Yali mukulu na yeri selebe yali omanyi nti abana ba campus sente. Sente nga atekawo nyingi. Nanzija kumulama na buza kale. Sijia gamba nti samulabanga mukulu na mulaba. Sente ya kutayeda nga o nyingi. Nga kukole nga meka. Kati yatuka kisera nampa ATM zezo nna. Nga nze mfuga sente yanga yampa ATM banka zo nna ne pini zo nna nazimpa nga sente zinjagala zijayo ne nkozesa. Laira. Sikuimba. Ngoli ku university nga sente nga wotera mu gwo genda ku ATM no gamba lwalero nzija ya abiri lwaluko. Nga nteka mu gwe lwalero nzija ya tano lero nzija yo bweziki bwebicho nga tambuza nga yangamba nkozesa sente zinjagala. Kakati gwe nsawe zo nga tofuna muko kalowozo ntuno wai kamube mbeko nange kyene ekolera. Na ali muto bibisera byali bya kuchakale ebyo. Kitegeza nga sento jeo za kuchakala nga kuchakaza. Nga ntwala ko mikwano jange au tu ne tulya ne tunywa biki nga bomanyi kwambala. Kati nga bazote tebabuza no wai sente kino ozijawa. Na nga bazadde wamanyi omwana wa campus aba mukulu. Kati gwe tewafaayo oko kunoonyereza ku musajja nto waayi ono omusajja kale waakiri n'obuuza ono mukwano gwo ono omusajja nage muwalawe omutegeera ebisingawo oyo muwalawe yalinga ye yanteekamu ne speed nagamba anka ali awo anoonya mukazi olaba yalina omukyala n'amulekawo. Nanteeka mu speed waatyo nagenda okumutegeera ebifaako ennyo nga amaze kufuna lubuto. Olubuto walufuna tonnafumbirwa? Nali ngenze naye eringa tukyali mu kukyakala nga teri asobola kumpa details. Naye we natuuka wano mu business abaana ne bagenda nga bandiramu nga banyumiza ebintu bingi bingi ne bafamiliz be abamu nga bambuulira ebintu. Ngamba watuuka mu business nga tinnafuna lubuto oba nga wafuna olubuto? Nga tinnafuna lubuto kati awo ne ndufunira awo. Abaana nga bakugamba ki? Abaana be wasangawo nga nabo bakugamba yabakwana yabakola ki? Yali abakwana nalibeera ne bambuulira emize nga ajja nga bwakola ebintu bye. Kati gwe by that time wali tonnafuna lubuto lwaki tewabuuka n'ogamba owaayi? Bagenda okubimbuulira nga nfunye olubuto ne njagala okulugyamu ne lugaana ne ngamba kangu neezaale. Kati bwe nazaala era ne bitatambula bulungi ne mbeera awo. Nagumikiza nendaba nga kisuuse. Ne nsooka ne nesikamu. Bwe nesikamu ne nfuna omulimu ewalala ne mbeera eyo nga nkola. Naye nga okyali mu maka ge? Kati era nga navaamu. Kati bwe nabeera eyo nga nkola ndabirira omwana wange nagenda okubeera awo nga atantandika kukunoonya biki ebyo. Omusajja ono bwe walinga oli ku kampasi nga akukima mwegattiranga mu kimu mwagendanga mu lojo babwa yakutwalanga uwe oba yakuko oba yamwegattiranga omwo mu hostel ya mu mwapangisa. Twagendanga eyo mu big hotels nga tugenda eyo mu Imperial Royal zi tugenda weyo nga tugenda nga antwala eyo ne tusulayo akutwalako embaale nakutwalako bwatyo buli town nabibeera nga akutwalamu nga mukyakala. Olwo nawerabira n'okusoma omwana gwe basindika ku ssomero oli mu kukyakala? Okusoma nasoma seerabira kusoma naye era n'okukyakala nakyakala. Wali obulamu tewejjusa. Kati abaana ibo yabatuuma amanyiya? Abaana yabatu
tuma manya era bana omwana omukulu mama we yamugula mama we kati bana abalongo era yamutuma ne tata we ta, mama we Mutesi Mutesi ani Mutesi Jessica mm. Kati bana abalongo era tata we bazalibwa balongo era na bula mba tata we mm. Mm. Kati nzo ya gala nkuyambe nti exactly mukwano because toli mukungamba bwo ya gala nkuyambe because the sister we yaze mu inbox yange nga akara ma sister ange yagenda Netherlands simanyi yagenda wa nswera ne bizibu ebizibu bimpitirira ko byampitirira ko kati sisobola abera na mukwano ne guberawo ne guwangala nawe nsobola okunyumya nawe week 2 emu nonchawo sina buga kintu kyonna sina feva yonna mu bantu sina we nsobola kunoonya mulimu ne bampa kino buli we ntambulira bangamba yakuteekako omugini gutambula naawe mbu yakuteekako omugini bangamba ntina yanteekako omugini ate era kati olaba nga bwetuli okwogera ekira agenda kujja ekira agenda kujja kola ki hala hala ekira hala ogambye ekira agenda kujja kola ki agenda kunzijira mu kirota ngambi babiri lwacho njogerako bwoto wabo mwogedde kwa ajja mu kirota kujira mu kirota namanya ajja mu kirota hala ne kukwana kubanga mulwana ajja mu kiroto nakola ki ajja mu kiroto nabikubuuza byonna okuba kukubana akukubiramu mu kiroto omwo ne mulwana naye ebiseera bisinga mukuba bwaba atandiso omukuba abire netuwaka ye tansi okubula mukwano netuwaka ye vula vula netuwaka ye vula vula ono yali okuba kuba kono sister wange yabadde akuba kila likanza nabadde musindikide message nga mugamba akugambe ndowooza kati ensonga lwaki akukubira kakati mbadde musajja akugira mu kiroto anzijira mu kiroto mama abimanyi bino mama wange mama ina pressure ali paralyzed simubulira bintu binkwatako nnyo tata yabimanyi tata yagamba wochi tata yangamba era netwali police tata yaliyo nangamba olaba omusajja bwatujerega omusajja ayogera yenna ajerega n'aba police ne bagamba ono omusajja oba wamujjawa omusajja sente zimuwaga yenna tamanyi muntu ayogera byayagala kati bano abantu b'otambuddemu abasawo lwaki tebakuwonya tugende mu kooti nga bwakubagamba lwaki siwona era omuntu omugendako nagamba nja kuwonya kankuwa eddagala naye siwona era ekikukozesa kikyakukozesa kinkozesa ate kati leero kyankozesa nengenderawo ne mupeyo nga kyakukoze nnyo maama kyakukoze paka notirika n'omusaayi munange si birungi oba kyabadde kinene nnyo nga kigazi simanyi ate kyajjidde mu kifaananyi kya mukazi wali Davisiaga kyabadde kisajja naye kyabadde kifaanana bakazi ate kiseki kyabadde ekigundi bisekiso nga kikuba left right to the center kyabadde bisekiso enkuuma lukati onsekerera andi mpulira oyina ennaku njagala at least osanyukemu okwo ekintu kyakuba kyakulidde bisekiso kyennyini kyampisiza bubi kyabadde kidinka alright
ngenda kuwagerako n'omwami ono nasose ya ngenda kuwagerako n'omwami ono tulabe wetuigwana naye nga bwawulira omukyala simanyi bamuloga enswera nga bwomuwulidde naye simanyi lwaki in other cases ebintu bino simanyi lwaki nti abafirika tetumanyi we don't know how to move on nti twagala nnyo bwe banga tukyawaganya n'omuntu obanga relationship eweddewo oba obufumbo buweddewo twagala nnyo okuwulira nti no gwe tukyawaganye naye ali bubi kwegamba kituluma nnyo tukola nnyo tukola nnyo okulaba nti no omuntu gwe tuba tukyawaganye naye abeere bubi era kizibu nnyo okusanga omuntu wano mu firika ngagamba njagaliza omuntu gwe twa ex wange oba ex wife wange oba mama w'abaana bange mwagaliza birungi oyi twagala nnyo okulaga nti n'omuntu oyo nze nnali mubeesaawo nze nnali ow'omugaso mu bulamu bwe nze nnali kino era abantu 9 ku 10 abayonooneddwa obulamu bwabwe boonooneddwa ba ex baabwe nti bw'abeera mukazi tayagala kuddamu kuwulira nti n'owasizza tayagala kuddamu kuwula mbu okulaakulanye bw'abeera musajja ajja kulondoola era tayagala kuddamu ennaku zino abakazi bakaba nnyo abasajja obbaloga abasajja mwetanidde nnyo okuloga abakazi simanyi lwaki but for now I love you so much we are going to stop there ngenda kufuba nnyo ndaba basobola okufuna kukusaidia omwami ono ate tutandikira awo barabara kabisa I love you so much for God and my country respect